media, they feed us on poso. Bakirangirire ku radio. Mu mateka chetu ito kukwata in flagrant delicto. Tukoya, tukoya sausage. Sausage yeno. Ense yonone senyo banange. Zung zung zungururu. Ebikujjuka abantu babitandise bukyali tunaagenda okumalako DSM ng'abamu bafuuse ebita bibagambe bitava kusengejjero. Naye nno olw'olumu tekigaana oyinza okulya ku muziki naddala bw'oba nga tovuga takisi. Kinyegenyege kiyinza okukwata n'owoggana nti utoda yantama ekyo nno kikkubya emiggo. Emirembe waliwo abagirwanirira n'olwekyo mubeere bakkakkamu. Tukoye dereva kuba okututira obwerere. Gwe nga tukulabawo wano wafudde ddi? Ye kimwekuŋŋaanyiza wano ifo ky'okuvuga abasaabaze. Era itoda fene tujagala. Kale kati buli akoye utoda ave wano. Mugende. Namaze ebbanga linene nga ntuse wano. Sagala bakuba. Afende era tewali ayagala kumukuba. Newe butuuse! Twale eri mutulekanga ne twogerako bannange. Webituuse! Webituuse! Webituuse bya tear gas! Poliisi eyinza okukuba tear gas n'oddukira emmanju mu garage. Onaabe ku maaso ogenda okumala ng'onaabye asidi. Muyige nti n'okwekalakaasa tekukyusa nnyo mbeera. Tuddeyo mu byalo tutereze emisiri n'amakubo. Amakubo gafudde olwa ne pulezidenti yatambuza ebigere. Ssebo Chairman, tubulire ku ntegeka eriwo wano. Tulaba mu kifo kya Greda Mulese Bukumbi. With the community, we have decided to combine ourselves, gather. You have gathered. Tubalaba. And decide to kill one day and leave other duties. Kill one day. Akwegamba museyo olunaku lumu mukole ku luguudo lwammwe. Wamma wasoma naye eriyo abatasobola na kunnyonnyola olumu ne baswalira ddala ne mukwanjula ng'eyo. Singa badde basoma ng'omu ye Dipitala DC, omu ye DPC. Egyo gy'emirimu egisingayo ky'ogamba. DPC tuva kumulaba ng'akuba abantu. Naye wamma omuwala bw'asoma omwami gw'aleeta awaka aba afaanana atya? Omuko gw'aleeta ewaka, ababa bbeeyi. Kati mwe mulemesa abasajja okufuna abakazi. Mulowooleza mu birabo binene. Mwana nte. Mwana embata. Mwana motoka ennaku zino. Mwana bodaboda. Mwana TV. Mwana kilo ya sukali. Mwana mifaliso. Mwana blanketi. Mwana obazadde obo bajerega. Abantu basonga mu bannaabwe mu kwanjula nti omukooli omulaba. Omukooli ne nfaanana ye. Era bwe batwe boogerera ddala. Ndoza bawadde kikofu kya Mukene. Tambeko ya Mukene gye bawadde. Mukene kubuko. Omuko bw'amuleeta abeera na mulogo. Waliwo ejjembe oba omuko ye yali sindika. Balibuuza ekikuleese kiki nti tuzze kutta mukazi wa wano kubanga anyirira. Mukazi wa kyalo n'alinga w'ekibuga n'oga anyirira. Anyirira munnange kubanga ye maama ali bulungi. Ekyo nakyo kikulogesa. Kyovola bamayembe tulina okugawira. Ate abapoliisi abandigakutte baabivaako basiba beebase. N'omusaala si gwe guli awo nti. Awo nno we tuyitira bonna abaagala okuyingira poliisi. Tujja kusooka tusunsulemu abatagaaya mayirungi. Naawe salamu musumbi wamwe Busoga tujja kutuukayo tujjeyo abaana bayingire poliisi. Ffe banaatuggyako kaki tulina kaki bantu ba nvunza ze banaatuggyako tulabye. Envunza zo nnyingi bambi. Here they feed us on poso. Bakirangirire ku radio. Mu mateka kyetuyita okukwata in flagrant delicto. Tukoya sausage. Sausage yeno. Ense yonone senyo banange. Zung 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 rururu.